Ekibuga Busia kyetondese mu bugwanjuba bwa Uganda okumpi ddala n'ensalo ya Uganda ko ne Kenya nga kino kyekikira obunene ku ebyo ebiri ku njegoyego za Uganda ko n'amawanga amalala. Ebyafa biraga nti Busia etandisa ejjo ly'abalamu ka Uganda eyawamu etondeddwawo. Kino kitundu mwali mu bukadde abantu okuvira ddala emabega ab'eggwanga erimanyiddwa ng'ery'Abasaamya. Busia kiva ku muntu waffe ow'edda eyabeeranga wano abantu baffe baali bayite Abasiya. Yali Busia emu naye nga bw'omanya ensalo bwe zaasalamu omuzungu bwe yasalamu bano abantu abamu ne basigala eno abalala ne basigala eri. Okunyonyoka ensibuko entuufu eya Busia tuwayizaamu n'abatuukira okumanya ku byafaayo by'ekitundu kino. Naye Busia eno yaliwo awaasooka okubeera n'akabuga katonotono yali Kenya nga Uganda teri kantu konna. Naye abantu baatandika okuyingira mu Busia nga abazeeyi abaaliwo ebiseera ebyo batandise okukunga abantu. Ng'ensi egenze ekula ekifo kino kyafuuka ekkuŋŋaaniro ly'abantu okuva mu buli kasonda ka ggwanga naddala abakola ku byamaguzi ebiyingirako n'okufuluma eggwanga bayite ba clearing agents abasuubuzi so nga tabala bali mu byamagendo kuwama Busia neeyongera okukulaakulana. Ffe abaana Busia wano tetwafunako mirimu emituufu, twali mu magendo kuddukana bintu kujja Kenya kutwala Uganda, kujja Uganda kutwala Kenya. Waliwo bizinesi z'amaanyi wano ku booda era bizinesi zezasinga okuleeta abantu abasinga obungi wano e Busia. Kyokka mu mwaka 2013 gavumenti yakyusa enkola ey'okwekenneenya ebyamaguzi ebiyingirako n'okufuluma eggwanga ne bagunjawo kye batuuma Data Documenting Processing Center kye bateeka e Kampala olwo ba clearing agents emirimu ne gikendeera. Abantu ng'abo ku booda y'e Busia, booda y'e Lwakaaka, booda y'e Malaba, booda y'e Mutukula, booda Entebbe, abantu abo bonna baafiirwa emirimu kuba emirimu gyagenda mu ssente etya. Ekibangirizi kino mwenyimiridde kigambibwa nti wano we watuukiranga emmere ey'ensigo nga kw'ogasse n'ebirime okuva mu ggwanga lyonna era nga bannakenya ne babisobola okubitwala ewaabwe. Kyokka abatuuze bagamba nti okusaanawo kw'akatale kano ke kabonero ak'enkunula akalaga nti Busia bw'aba muntu atandise okukenena. Kasita baayingira wano mu katale ka produce akaali kasinga mu Eastern and Central Africa ne bakasaanyaawo ate nga walingawo abantu 15,000 buli lunaku abaali basaba ibingirawo mu katale. Naye akatale katuuka ne kafwa n'abaana abasinga obungi ababakabira tebasoma olw'ensonga bonna baali beesigamye akatale. Naye kati akatale bwe kafwa twasigala nga bamulekwa. Ekibuga ekyala kiwa essuubi kati kinula matankane enkulaakulana mpaawo agifaako so nga n'enguudo za kunnyonnyolera. Pulaani ya municipal baagiremerako etambulira mu kisawo kyabwe tebaagala kulaga abantu. Ati abantu baazimba bubi naye ab'e Kenya balina pulaani. Ge bakozeeko abawusimidi galiko ettaala zaaka naye agasinga tekuli ttaala era otambulayo obanga atambula mu kyalo ate nga kibuga kinene. Mu budde buli Uganda nga yeekizibwa enjigiriza ebiwa essuubi we bukedde olunaku olwaleero ng'abaana bava ku ludda olwa Uganda e Busia basala kkirejja okugenda e Kenya okufuna ebyenjigiriza. Bw'oba omuleese wano nga bonna bagenda oba ku senior 1 oba bagenda ku university ow'eri ow'e Kenya talabamu n'asomedde eno. Ekiva twasitula abaana ne twala eri abamu ne basomere naddala nga nze abange basomera Kenya. Eddwaliro lye balina ku mutendero gwa Health Center 4 nalyo lyafuuka kiguumaaza kale nga buli alwala addusibwa mu ggwanga lya Kenya so nga n'abafudde gye batwalibwa kubanga ku ludda olwa Uganda teriyo ggwanika. Tetulina mochare eri ku mutindo n'olw'ensonga eyo abantu baffe basalamu ne badda e Kenya okutereka abantu baba bavuddeko ku maaso. Bagamba nti omugoteko mu kibuga kukyali kusoomoza kwa maanyi kyokka nga kino kyava kukyakuba nti ekibuga kyakulaakulana nga tewali nteekateeka ya kuzimba eyinza kukiruŋŋamya. Ebizimbe bye byasookawo kiba kitegeeza nti era enguudo ziba tezisobola kubanga ziri ku mutindo. So jjo ly'abalamu lino omwaka oguwedde authority eya waggulu ya approvinga plans yabadde yakatwa approvingira plan yaffe ya Busia municipality balina essuubi nti okukola enguudo ko n'amataala g'oku nguudo kwa kutandika kadde konna. Mu bajeti yaffe eno twateekamu amataala 5 ku miliyoni 5 okuba nga tuteekako ku makubo agamu awali Daka Sports n'okumaintaininga ebyo ebitaala ebyayonooneka okubiddaabiriza ku miliyoni 5. Busia okudda engulu bano baliko bye baagala gavumenti ebakolere. Eyongere okutuyamba etuteerewoko ekkolere Busia yonna nga bw'ogiraba municipality tetulina kkolero lyonna. N'ekirala ssente ziri eziva wali eza gold babeeko n'omutemwa gwe batulekera wano mu municipality nga bw'olaba Hoima bwe bafuna amafuta balina ssente ze baba balekerawoko. Samuel Sebuliba abafeyo ku Spark TV.